Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe bwali butamanya. Katono nnyo okukubirako omumuli mu ebyo bye twafundikirirako mu kitundu kyaffe ekyayita. Nali mmaze okuggundirira mu ssomero olwo nno nga ndi mu lusoma lwange olusookera ddala era ng'omusomo gwo gukyatambulira ddala bulungi. Okwo kwagattanga emizannyo enfaafa egyali mu ssomero era bwe ntyo nalondebwa amangu olw'ekitone kyange eky'omupiira ne mbeera nga neetaba ku ttiimu esamba omupiira. Naye nga bwe bagamba nti omulungi tabulako kamogo, era waliwo ebyanneewuunyisa ennyo bye nalaba ng'ebyali eby'obutamanya mu Kakofu Junior Secondary School, omwo nno nga mwe mwali okubeera nti ebintu ebyaffe eby'ekinnansi byali tebisoosowazibwa, ate era nga n'ezimu ku mbeera ezaalingawo ez'edda zaalinga tezoogerwako bwe baatuukanga okututendera abantu abagezi oba abantu ab'okuyigako baasinganga kusoosowaza byabagwira. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'essuula yaffe nsoma mu Kakofu Junior Secondary School. Ekibi ekirala kye nzijukira ekyatukolebwanga mu ngeri etaali ngenderere oba olw'obutamanya bwe butatusomesa bulungi ennimi zaffe ez'ekinnansi. Abasomesa baffe essira baalisanga ku nnimi z'abagwira n'ebitabo byonna bye twasomanga byabanga bya nnimi ezo. Omusomesa eyayagalanga okutusomesa ku lulimi olunnansi, basomesa banne baamunyoomanga nti tamanyi Luzungu. Kaakano ndaba nga ffe abaakomya emisomo gyaffe okumpi tuli wabi nnyo. Kale mu Luzungu twakoma ku good morning ssa, ate mu nnimi zaffe ez'ekinnansi tekuli lwe twakaza. Nze siikulimbe nti nnyinza okuwandiika empapula eziwera 10 mu kintu kyonna ne nkinyumisa mu lulimi olunnansi olw'omu Uganda. Omukulu w'essomero kye yalowooza kyali kituufu nti omulenzi amaze emyaka 2 nga tasoma alisobola atya okuyita ebibuuzo eby'okuyingira mu junior school ey'okubiri. Ku nkomekerero y'omwaka ebibuuzo nabigwa n'enkoona n'enywa. Abasomesa olw'okwagala nsigale nga mbasambira ku mupiira mu ssomero baayagala nsome omwaka ogwokubiri mu junior school 1. Ekyo nze saakyagala, naye bwe nategeeza ku taata nga bwe njagala okuva mu ssomero n'ambuuza kye ngenda okukola. Bwe kyannema okumutegeeza n'ayogera ku nsimbi ze ennyingi ze nali mmaze okwonoona. Oluvannyuma nakkiriza okudda mu junior school 1. Okuddamu kwankola bulungi, oluvannyuma nasenvula mpolampola ne ntuuka mu junior school ey'okusatu nga sisigadde mu kibiina kirala. Okuviira ddala lwe nayingira mu Kakofu Junior Secondary School, taata yakaluubirirwanga nnyo okunfunira ebisale by'essomero. Oluusi bangobanga mu ssomero ne mmaleeko ennaku eziwera 3 ng'akyabinoonya. Mu lusoma olwokusatu ebisale by'essomero lwe byayagala okuyungula taata amaziga, twali tusigaze omwezi gumu okubuuzibwa junior leaving examination ne bangoba lwa siringisi 200 ze nnali mmanjibwa. Bankuutira nti ebisale bwe sibituuse mu nnaku 3 sijja kubuuzibwa. Natebaateba mangu ne ntuuka eka, ebigambo ne mbitegeeza taata. Bwe yabiwulira n'antongojjera. Yalowooleza ebbanga ttono n'aŋŋamba nti, "Katumale okulya ŋŋende ewa munywanyi wange Kiyini ndabe oba nga anaasobola okunnyamba." Olwamala okulya n'agenda ewa munywanyi we. Yamalayo essaawa ng'emu n'akomawo ng'aliko n'enseko ku matama. Bwe yamala okutuula n'ambalira siringisi 12 ze baali bansaba ate n'ayongerako n'endala 10 ez'okunnyamba. Essanyu lye nalina lyakirako ery'omwoki wa gonja. Waayitawo eddakiika nga 10 ne nsitula okudda mu ssomero. Nali nfuluma bwe nti mu nnyumba nga ne mutabani wange Ntambaazi ayingira
n'omulenzi eyamuleeta ku kagaali. Bajja n'ebbaluwa omusomesa gye yawandiikira jjajjaawe azaala nnyina. Jjajjaawe oyo bwe yabeeranga naye kubanga olwava ku mabeere Anne n'afuna olubuto olw'omusajja omulala eyamutwalira ddala mu maka ge. Ntambaazi ye yayiiya eky'okumutwala mu ssomero. Mu kiseera ekyo yali mu primary 2 sub-grade. Ebbaluwa gye yaleeta yali esoma bw'eti: Nywedde Malwa Primary Sub-Grade School, 27 Okitoba 1951. Ssebo oba nnyabo, nsindise gy'oli omulenzi oyo Ntambaazi omuwe siringi 40 tusobole okumuwa yunifoomu asasule n'ebbanja eryasigala ku bisale bya ttaamu ey'okubiri. Ntambaazi asoma bulungi. Twagala dde mangu ku ssomero kubanga tumulinamu essuubi ddene. Lipoota ye eya ttaamu 2 yakulaga bwe yali owookubiri ku baana 36 abaali mu kibiina mw'asoma. D. Kabuye, omukulu w'essomero. Ku Ntambaazi kwe nalowooleza nti olugero olugamba nti embwa enjizzi ezaala enkolya lwali lusaana lube n'olulubakanya nga lugamba nti enkolya ezaala embwa enjizzi. Kale enzaani eyazaala omwana omugezi? Mpozzi ng'amagezi gaali ga nnyina gwe nafiiriza omusomo ne mulekera okuba kireereese. Ebbaluwa bwe namala okugisomera taata n'ambuuza nti, Yakubu, ensimbi ani anaaziwa? Namuddamu nga njagala nakukaaba nti, anti taata nakwetondera dda nti ebisobo ebyo byonna nabikola lwa butamanya. Bwe yalaba nga nzijjudde ebiyengeyenge ne yeekuba ekisenge n'aggyayo siringi 40 n'aziwa omulenzi eyaleeta Ntambaazi nga bw'amugamba nti, ensimbi ziizo muganda wange agenda asome naye nsigadde neeyaguza lujjo. Singa nalina amagezi agamala ku olwo lwe nanditegedde ebimu ku bizibu ebiyinza okutuuka ku musomi yenna eyeekabawaza ng'akyali mu masomero. Bwe tutyo ne tubeera nga essuula ey'omwenda yo togikubye oluku mu mutwe. Nzikiriza tuyingire mu ssuula yaffe ey'ekkumi n'omutwe ogugamba Acadium mu Kakofu Junior Secondary School. Ekyafaayo kya Kakofu Junior Secondary School kye saagala kukulekerayo ke Acadium Kuula amalungi ke twakola mu lusoma olwokubiri mu 1951. Acadium kaava ku nsonga nnyingi. Okusooka baagenda ne bakyusa amangu omukulu w'essomero ne batuleetera omulala mu mwaka wakati. Omukulu w'essomero omuggya yali yakamala wiiki 3 mu ssomero ne batandika okutuwa ebijanjaalo ebyalimu kawookuumi. Twabiriira wiiki 2 ne tulaba nga byagala kutuzimbya mbuto. Kyetwava tutoma ba pulifekiti batuuse okwemulugunya kwaffe eri omukulu w'essomero. Yabaddamu nti bbaasa omuwanika yakola ku by'emmere nti era gwe basaana okutuusaako ensonga zaffe. Bwe baagenda ewa bbaasa ate naye yabasindika wa mukulu wa ssomero. Bwe twamanya nga gye tubadde tusuubira obuyambi tebuliiyo ne tusirika. Mu kiseera ekyo bbaasa yali yakamala emyezi 2 ng'aguze emmotoka empya ey'ekika kya Vauxhall. Ebintu by'ensi eno kye bibeeredde ebizibu okumanya amagenderere. Emmanduso ya Acadium teyali ku mmere yennyini wabula yali ku muwala omusomi eyayitibwanga Gladys Nabukeera. Nabukeera yali muganzi wa musomi munnaffe Wire Lubanga. Lubanga ne Nabukeera baali baagalana nnyo ate nga bombi bakulu. Mbo baali bateeseza n'okufumbiriganwa nga bavudde mu ssomero. Gladys yali muwala mulungi nnyo nga mu ssomero tumuyita Miss Kakofu. Lubanga ye yamuyitanga Glad. Olugero olugamba nti abalungi mbwa ya nnamaaso bw'etebba n'eyigga.
lwatuukirira bulungi ku Nabukeera, anti yava buto nga mwagazi nnyo wa nsimbi n'amasanyu ate ng'alimu n'engalo. Buli yamulaganga ku nsimbi nga gwagoberera ng'embwa bw'egoberera agiraga eggumba. Lwali lumu ku ssaawa nga 10 ez'olweggulo ng'abaana abamu bagenze mu mizannyo ate ng'abalala bali ku mirimu. Baasa n'atwala Nabukeera mu sitoowa y'emmere bw'amutereereze ku bintu byamu. Baayingira ne Lubanga abalaba kuba yali kumpi awo ng'asaawa omuddo. Ompuliriza omulungi, nzikiriza akadde tekajja kuba ku ludda lwaffe kumanya biki byaddirira. Nzikiriza eby'okumanyisa Baasa ne Nabukeera kye baakola bibeere eby'omuluuyi omundi. Akome atakomera mpeera.